twagalwe nnyo mu Kristo nga tulindirira embaga enkulu ey'amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo. Kitugwanidde okwetegekera ddala nate okuwulira obubaka bwa bamalayika n'okukuŋŋaanya ebirowoozo byaffe tugende beeserekemu twabe ekyamagero kino eky'omwana ono yazaalibwa mu kiraalo. N'olwekyo katuwulire ebiva mu bwawandiikibwa ebitukuvu nga bannabbi ba Isirayiri bwe baalanga nti Katonda alikyalira era alinunula abantu be abaliba bamulindiridde. Katuyimbe ennyimba zaffe nga tusanyuka kubanga ebirungi Katonda bye yagenderera bituukiridde ddala. Era omulokozi waffe Yesu Kristo alikuŋŋaanyiza abantu be n'ebintu byonna mu kitiibwa eky'obufuzi obutaggwaawo obwa Katonda. Okusooka byonna kubanga kino kimusanyusa, katumusabe n'obuwombeefu olw'abantu bonna, olw'emirembe egyamuleeta mu nsi, olw'okwagalana n'obumu mu kkanisa ye yazimba. Era okusingira ddala katujjukire mu maaso ge abaavu, abanafuye, abalumu enjala, abazze ennyuma, abalwadde n'abakungubaga, bamulekwa n'abo abatakyagazibwa, abakadde n'abaana enfuuzi, abakyali abato era n'abo abatamanyi Yesu Kristo, abatamwagala era n'abo olw'ekibi abanakuwalira okwagala kwe. N'ekisembayo katujjukire mu maaso gaabo abatendereza awamu naffe abatakyali mu mubiri guno, wabula eri tutangaala eky'amaanyi ekibiina ekinene ennyo ekirayinza kubalibwa muntu yenna, era nga essuubi lyabwe lyali nti Kigambo yafuuka omubiri n'abeerako gye tuli, naffe tuse ekimu wamu n'abo Kristo Yesu emirembe gyonna. Katumusabe olw'obuwombeefu mu maaso g'entebe ye eri mu ggulu nga tuyita mu bigambo ye kennyini bye yatwagalizanga tugamba nti: Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, oyagale ebikolebwe mu nsi nga ebikolebwa mu ggulu, otuwe emmere yaffe ya leero, otusonyiwe okwonoona kwaffe nga ffe tusonyiwa abatwonoona, totutwala mu kutemebwa naye otulokole mu bubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Thank you.
Sunday school go down the crypt to start your performance today. Mukama Katonda naita omusajja n'amugamba nti oli luyiwa n'ayogera nti mpulidde eddoboozi lyo mu lusuku ne ntya kubanga mbadde bwereere ne neekweka n'ayogera ati ani yakubuulira nti obadde bwereere olidde ku muti gwe nakulagira obutagulyako omusajja n'ayogera nti omukazi gwe wampa okubeeranga naye yampadde ku muti ne ndya Mukama Katonda n'agamba omukazi nti kiki kino ky'okoze omukazi n'ayogera nti omusota gunsenze senze n'endya Mukama Katonda n'agamba omusota nti kubanga okoze kino okolimiddwa ggwe okusinga ensolo ez'omu nnyumba zonna n'okusinga buli nsolo ey'omu nsiko onootambuzanga olubuto onoolyanga enfuufu ennaku zonna ez'obulamu bwo nange obulabe n'abuteekanga wakatiwo n'omukazi era ne wakati w'ezzadde lyo n'ezzadde ly'omukazi. Ezzadde ly'omukazi liri kubetenta omutwe, naawe oliribetenta ekisinziiro. N'agamba Adamu nti, kubanga owulira eddoboozi lya mukazi wo n'olya ku muti gwe nakulagira nga njogera nti togulyangako, ensi ekolimiddwa ku lulwo. Mu kutegana mw'onojjanga ebyokulya ennaku zonna ez'obulamu bwo. Amaggwa n'amatovu Gene kuzaliranga nawe n'olyanga omuddo ogw'omu nnimiro. Muntu uyo ez'omu maaso go mw'onooliitanga emmere okutuusa lw'olidda mu ttaka. Kubanga omwo mwe waggibwa, kubanga oli nfuufu gwe ne mu nfuufu mw'olidda. Ekitiibwa kibe gy'oli, Ayi Katonda. Katonda asubiza nti muzadde lya Ibrahim amawanga gonna mwegaliweerwa omukisa. Ne malayika wa Mukama n'ayita Ibrahim omulundi ogwokubiri ng'ayima waggulu. N'ayogera nti neerayidde nzeka, bw'ayogera Mukama, kubanga okoze bw'otyo n'otonyima mwana wo
omwana omu yeka okuwa omukisa n'akuwanga omukisa n'okwongera n'akwongerangako ezzadde lyo ng'emmunyeenye ez'omuggulu ng'omusenyu oguli ku ttale ly'ennyanja era ezzadde lyo balirya omulyango ogw'abalabe baabwe era mu zzadde lyo amawanga gonna ag'omu nsi mwe galiweerwa omukisa kubanga owulidde eddoboozi lyange ekitiibwa kibe gy'oli ayi Katonda. Nabbi Isaaya alanga okuzaalibwa kwa Kristo n'obwakabaka bwe. Abantu abatambuliranga mu kizikiza balabye omusana mungi. Abo abatuulanga mu nsi y'ekisiikirize ky'okufa omusana gubaakidde bo. Kubanga omwana atuzaaliddwa ffe, omwana ow'obulenzi aweereddwa ffe. N'okufuga kunaabanga ku kibegabega kye. N'erinnya lye liyitibwa nti wa kitalo, ateesa ebigambo, Katonda ow'amaanyi, kitaffe ataggwaawo, omukulu ow'emirembe. Okufuga kwe n'emirembe tebirikoma kweyongeranga ku ntebe ya Dawudi ne ku bwakabaka bwe, okubunyweza
n'okuwa nilida, n'omusango, n'obutuukirivu, okuva leero, n'emirembe n'emirembe. Obunyiikivu bwa Mukama ow'Eggye bulituukiriza ekyo. Ekitiibwa kibe gy'oli, Ayi Katonda. Kristo jalireta jirangirirwa. Era mchikolo cha Yese muliva ensibuka. Netabi eririva mumizi jiriribala ebibala. N'omwoyo gwa Mukama gulibera kuye. Omwoyo ogwa magezi
n'okutegeera, omwoyo gw'okuteesa n'amaanyi, omwoyo gw'okumanya n'okutya Mukama. N'okutya Mukama kwalisanyukira, n'okutya Mukama kwalisanyukira. So taasalenga misango ng'okulaba kw'amaaso ge bwe kunaabanga. So taasitaanenyenga ng'okuwulira kw'amatu ge bwe kunaabanga. Naye anaasaliranga omwavu emisango gy'ensonga era anaanenyanga n'obutuukirivu ow'abawombeefu abali ku nsi. Era alikuba ensi n'omuggo ogumu ogw'omu kamwa ke, era alireeta omubi n'omukka gw'omu mimwa gye. N'omusege gunaasulanga wamu n'omwana gw'endiga, n'engo enaagalamiranga wamu n'omwana gw'embuzi, n'ennyana y'omwana gw'empologoma n'ekyassava wamu n'omwana omuto alizikulembera. N'ente n'eddubu ziririra wamu, abaana baazo baligalamira wamu n'empologoma erirya omuddo gw'ente. N'omwana ayonka alizanyira ku kinnya, n'omwana ayonka alizanyira ku kinnya eky'enswera. N'omwana eyakava ku mabeere alireeta omukono gwe ku mpampagama y'essalambwa. Tebaliruma newankubadde okuzikiriza ku lusozi lwange olutukuvu lwonna, kubanga ensi erijjula okumanya Mukama ng'amazzi bwegasaanikira ennyanja. Ekitiibwa kibere gy'oli, Ayi Katonda. Thank you.
Katonda mu kibuga ekye Galilaya erinnya lyakyo Nazaresi eriyo muwala atamanyi musajja eyali ayogerezebwa omusajja erinnya ye Yusufu owomu nyumba ya Daudi n'erinnya ly'omuwala Maryamu awo nayingira omumwe n'agamba nti mirembe gwe awereddwa ennyo ekisa Mukama ali naawe naye ye ne yeeraliikirira ebigambo ebyo n'alowooza okulamusa okwo bwe kuli. Awo malayika n'amugamba nti, totya Maryamu, kubanga olabye ekisa eri Katonda. Era laba oliba olubuto olizaala omwana ow'obulenzi olimutuuma erinnya Yesu. Oyo aliba mukulu aliyitibwa mwana w'oyo ali waggulu ennyo. Era Mukama Katonda alimuwa entebe ya Daudi jjajjaawe. Era anaafuganga ennyumba ya Yakobo emirembe n'emirembe so obwakabaka bwe tebuliggwaawo. Awo Maryamu n'agamba malayika nti kiriba kiti ekyo kubanga simanyi musajja. Ne malayika n'addamu n'amugamba nti Omwoyo Omutukuvu alikujjira n'amaanyi g'oyo ali waggulu ennyo galikusiikiriza. Era ekyo ekirizaalibwa kye kiriva kiyitibwa ekitukuvu omwana wa Katonda. Maryamu n'agamba nti, laba, nze ndi muzaana wa Mukama, kibe ku nze nga bw'ogambye. Awo malayika n'ava gy'ali. Ekitiibwa kibe gy'oli, ayi Katonda. No.
nations proclaim him the Lord and the Savior, but Mary will hold him and sing him to sleep. Okuzaalibwa kwa Yesu. Awo olwatuuka mu nnaku ezo, etteeka ne liva eri Kayisaali Agusito, ab'ensi zonna okuwandiikibwa. Bonna ne bagenda okwewandiisa buli muntu mu kibuga kyabo. Ne Yusufu n'ava e Nazaaleesi mu kibuga eky'e Galilaaya,
Nali nye Buyudayo kugenda mchivuga cha Dawudi, ekiyitibwa Bethlehem. Kubanga yali wa mu nyumba era wa mu kika kya Dawudi. Ye wandike ne Maliyamu gwe yali ayegereza ng'ali lubuto. Awo olwatuuka bali bali eyo, ennaku ze ez'okuzaala ne zituuka, n'azaala omwana w'omubereberye, n'amubika mu ngoye ez'obwana obuwere, n'amuzazika mu kisibo kubanga tebaalaba bbanga mu kisiro ky'abagenyi. Ekitiibwa kibe gy'oli, Ayi Katonda. Yeah.
Abasumba bagenda mu kiraalo okulaba omwana Yesu. Waaliwo abasumba mu nsi eyo abaatuulanga ku ttale nga bakuuma ekisibo kyabwe ekiro mu mpalo. Awo malayika wa Mukama n'ayimirira we baali, n'ekitiibwa kya Mukama ne kibeetooloola nga kimasaamasa, ne batya nnyo. Malayika n'abagamba nti, temutya, kubanga laba, mbaleetera ebigambo ebirungi eby'essanyu eringi eririba eri abantu bonna. Kubanga leero azaaliddwa gye muli omulokozi mu kibuga kya Dawudi, ye Kristo Mukama waffe. Kano ke kabonero gye muli, munaalaba omwana omwere ng'abikiddwa mu ngoye ez'obwana obuwere ng'azazikiddwa mu kisibo. Awo amangu ago waliwo ne malayika oyo bangi ab'omuggya eri omuggulu nga batendereza Katonda nga bagamba nti, ekitiibwa kibe eri Katonda waggulu ennyo, ne mu nsi emirembe gibe mu bantu abaasiimibwa. Awo olwatuuka bamalayika bwe baava gye bali okugenda mu ggulu, abasumba ne bagambagana nti, kale tugende Besirekemu tulabe ekigambo kino ekibaddeyo Mukama kyatutegeezezza. Ne bajja mangu ne balaba Maliyamu ne Yusufu n'omwana omuwere ng'azazikiddwa mu kisibo. Ekitiibwa kibe gy'oli, Ayi Katonda. Glory to God in the highest.
to God, glory to God in the highest. Glory to God, glory to God, glory to God in the highest. Glory to God, glory to God, glory to God in the highest. Glory to God, glory to God, glory to God in the highest. And peace on earth, goodwill to men. Peace on earth, goodwill to men.
bakabaka abagezigezi bakulemberwe munyenye okulaba omwana Yesu. Awo Yesu we yazaalibwa mu Besirekemu eky'e Yudaya ku mirembe gya Kerode kabaka. Laba abagezigezi baava evvanjuba ne bajja e Yerusalemu nga bagamba nti ali ludda we yazaalibwa kabaka w'Abayudaaya, kubanga twalaba ebbunyeenye ebuvanjuba ne tujja okumusinza. Kerode kabaka bwe yawulira ne yeeraliikirira era n'ab'e Yerusalemu bonna n'akuŋŋaanya bakabona abakulu bonna n'abawandiisi ab'abantu n'ababuuza nti Kristo alizaalibwa wa? Nabo ne bamugamba nti mu Besirekemu eky'e Buyudaaya, kubanga bwe kyawandiikibwa nnabbi bw'ekityo nti nawe Besirekemu ensi ya Yuda toli mutono mu balangira ba Yuda, kubanga afuga aliva mu ggwe alirunda abantu bange Isirayiri. Awo Kerode n'ayita abagezigezi kyama n'ababuuliriza nnyo ebiro emunyeenye bye yaakamala okulabika, n'abasindika e Besirekemu n'abagamba nti mugende munoonye nnyo mulabe omwana bw'afaanana, naye bwe mumulabanga ne mujja mumbuulira nange ndyoke nzije mmusinze. Bwe baawulira kabaka ne bagenda. Ab'emmunyeenye eyo gye baalabira ebuvanjuba n'ebakulembera nejja n'eyimirira waggulu awali omwana. Bwe baalaba emmunyeenye ne basanyuka essanyu lingi nnyo, ne bayingira mu nnyumba ne balaba omwana ne Maliyamu nnyina, ne bavunama ne basinza omwana, ne basumulula ensawo zaabwe, ne bamutonera ebirabo bya zaabu n'omubaane n'omugavu. Ekitiibwa kibe gy'oli, Ayi Katonda. Shepherds watched their flock by night. They saw a bright new shining star and heard a choir of angels sing. The music came from afar. Come now, because
Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear the child, not a single room was in sight. Up now hear the angels say, a baby was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. By and by they found a little nook in a stable all forlorn, and in a manger cold and chill Mary's little boy was born. Hark now, hear the angels sing, ladies and gentlemen, our presentation today is about Jesus yesterday, today, and forever. Jesus today. Yesterday, we remember that Jesus was born in Bethlehem and was visited by wise men and shepherds. In Matthew 1, verse 21, we read, "She will give birth. You will name him the son Jesus. Give him that name because he will save his people from their sins." Jesus today. Today, we are now in December 2014. We still celebrate the birth of Jesus. We remember that he died and rose again. In Mark 16, verses 6, we read,
But the man said, "Don't be afraid. You're looking for Jesus from Nazareth, the one who was killed on the cross. He has risen from death. He is not here. Look, here's the place where they laid him." And Jesus forever. Forever. The Lord Jesus said in Mark 16, verse 15, Jesus said to the followers, "Go anywhere in the world, tell the good news to everyone. Anyone who believes and baptized will be saved, but he who does not believe will be judged guilty." So the good news must continue to be spread in years to come to celebrate the birth and the salvation hope of mankind. And finally, yesterday, remember that Jesus was born in Bethlehem. Today, we buy each other gifts like mobile phones and celebrate the birth of the Lord Jesus. Forever, who knows how we'll celebrate the Lord's birth in years to come in the future. Maybe a robot will help us, or we'll do it in outer space. But wherever we are, we'll always celebrate the Lord Jesus forever. As I think of Christmas, I remember sweet little Jesus, sent down from God, born in a manger for all the people on the earth. This child born in Bethlehem is God in human flesh. He is our Savior. He came to save, not to judge. Born so we could live, let us celebrate Jesus' birth and rejoice with prayer. Happy birthday, Jesus. We are going to have three of the young generation, the Sunday school age, to play us some pieces on the piano. Starting with Alan, are you ready? Okay, go on. Thank you.
that Deacon of Lambeth, Simon Gates, Vicar of St. John's Church, Canon Giles Goddard, Councillor Peter John, Leader of Southern Council, Representative of Kabaka of Buganda, Mr. Sam Musisi, and his deputy, and all our invited guests. A very welcome to our Advent carols, and special greetings go to Simon Gates, who is our visitor for the Bishop Mission Order. He hasn't been here before, but I've asked him, he'll give you, make a short speech for just greeting you and introducing himself. Simon Gates, we're very, very grateful to be with you today for the first time to come to our congregation. I would like also to thank the choir for the time they put in during their practice. It has been a long time, and we must make sort of thank them for what they have done. My message for you before you go for your Christmas holidays is contained in your Christmas greetings at the back of the church. If your name is on our data, you'll get a Christmas card at the back. And my message is also contained in that Christmas card. As we are approaching the end of our service, I would like to thank all of you who have supported us during the year, and also would like to ask for your continued support as we advance our mission and fellowship. I'd like also to thank Giles Goddard, Vicar of St. John's Church here, for our partnership together in making our mission to the world and our outreach, so that we have worked together very well. And I'd like to thank him and St. John's administration for their support to our congregation. Thank you very much. I would like now to call upon Simon Gates to greet you and say a few words. Thank you very much. Thank you very much indeed for welcoming me and inviting me to come to this very special service. I am just bowled over by the magnificent choir. Thank you very much indeed. I'm also bringing greetings from Bishop Richard, our area bishop, and Bishop Christopher, who very much are concerned and pray for you. This service says we are waiting as we await the birth of our Lord Jesus Christ. And I was very grateful for the children to remind us that we're not just at this season looking backwards, but we're also looking forwards to the forever. Advent, this great season, which means coming. And yes, we are preparing ourselves for the coming, the birth of Jesus. And today, it's really set my heart on fire. The first time I sung the carols, and I'm really ready now to celebrate Christmas. But also, we have to wait. And my children can't bear waiting. And as I look at the candles of the Advent candles, there are still two more Sundays to go before we can celebrate Christmas. And so we are also reminded that we are awaiting another Advent. The Advent that is the end of the story. The Advent, the coming of Jesus for the second time. When all will be put right. When God's kingdom will finally come. And justice and peace and God's compassion will be seen everywhere. And so, it's not just a looking back, but it's a looking forward. This
is our Christian hope that we celebrate. Jesus came, but Jesus will come again. And so we are called to be ready, not just having got all the presents and the food ready for Christmas, but to have got our lives ready, our hopes ready, and to be found ready and working for the time when Jesus will return, working for justice and peace wherever we are. So as we draw upon the peace of Christ, the peace that he brings at Christmas time, so may we be inspired to work for that peace and make the time ready for the second Advent when we welcome Jesus finally in glory. Amen. Bananga abakristayo njale ro muzikirize njoge mu ruzungu urabwenye betuli nane wakati tusaba mukusiza mu Uganda. I would like to make the announcements today in English, and of course to say thank you so much for having followed our order of service in Uganda and having participated as much as you did. I'm not going to repeat welcoming the main guests as you heard. We are not today going to go through the motion of welcoming our guests as we always do, but I would like to welcome you all for having come and joined us today. This is one of the first carol services in December, anywhere else. I would like to thank very, very much the people who have actually organized this service. I want to repeat and thank the choir because they have, from October, been practicing. I don't want to thank the choir because a lot of you don't know who and what is in the choir. There are four voices, and I'd like to actually ask them to stand up in those voices. I'd like to start by thanking the bass. I'd like to thank the tenors. I'd like to thank the altos. Lastly, but not least, the sopranos. Those, ladies and gentlemen, are the men and women who make up Oxygen Uganda Choir. I don't want to forget thanking the organist, Mr. Mchibi. I'd like to thank very much the conductor, Mr. Sam Chimuri. I cannot forget the sound engineer, Emmanuel, right at the back. I'd also like to thank very much the Sunday School and what they've done today. I don't want to forget the young men and women who played their short pieces on the piano. Mr. Chimuri and Mr. Mchibi, you've got a very good growing pianist and organist in our midst. This is our last service. I would like to wish you all a very Merry Christmas, and definitely we'll see you again in the new year. But before I go, I'd like to tell you that there are some carol services taking place in our sister churches. The Finsbury Park carol service is on the 14th, which is next Sunday. There's also another carol service at St. Alphage Church in Greenwich. If you can't do the north, I'm sure you can do the south. Merry Christmas to you all. Will you please stand for the last reading? Kulubereberye waluwe chigambo, chigambo naba katonda, oyo yaliwo kulubereberye awali katonda. Ebintu byonna byakolebwa ku bw'oyo, era watali ye, tewali n'ekimu ekyakolebwa. Obulamu bwali mu ye, obulamu ne buba omusana ogw'abantu. Omusana ne gwaka mu kizikiza, so n'ekizikiza tekyakutegeera. Waliwo omuntu Katonda gwe yatuuma erinnya lye Yokaana, oyajja olw'okutegeeza ategeeza omusana bonna bakkirize ku bubwe. Oyo si ye musana wabula
ukutegera byomusana waliwo musana ogwamazima ogwakira buli muntu nga gujja mu nsi yali mu nsi ensi yakuleba kululwe era ensi yamutegeera yali mu matwale ge naye abali mu matwale ge tebaamusembeza naye bonna abaamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda be bakkiriza erinnya lye abataazaalibwa musaayi newankubadde okwagala okw'omubiri newankubadde okwagala okw'omuntu naye abaazaalibwa Katonda kigambo n'afuuka omubiri n'abeerako gye tuli ne tulaba ekitiibwa kye ekitiibwa ng'ekyoyo eyazaalibwa omu yekka kitaffe ng'ajjudde ekisa n'amazima ekitiibwa kibe gy'oli ayi Katonda. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings you bring. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh.
Let us pray. O God, who makest us glad with the yearly remembrance of the birth of thy only Son, Jesus Christ, grant that as we joyfully receive him for our Redeemer, so we may with sure confidence behold him when he shall come to be our Judge, who liveth and reigneth with thee in the Holy Ghost, one God, world without end. Amen. May he who by his incarnation gathered into one things earthly and heavenly fill you with the sweetness of inward peace and goodwill, and the blessing of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Ghost be upon you and remain with you always. Amen. Church, your Waterloo.
nzo mkwa members wa congregation yokusinza mu Uganda kutenga ni mchala muyimbi nyimbe dozi ya auto soka byonna nebaza nnyo mwenna abazze wano okubeera mu car service yaffe nebadde ebyamagero era nenyongera okuva kubisa bannange mutuwagire ng'abayimbi ate nammwe mwenna abatula mu congregation nga mulina ekitono mbasaba mujje mutwegatteko tuyimbire wamu ennyimba zino asinga obunye batugambye nti zibadde nnungi naye ndowooza tezibadde mbi baffe abayimbi tujumiddwa tusaba Katonda atwongere amaanyi n'obuwangaazi tweyongere okuyimba n'okutendereza era nammwe mweyongere okutuwagira amaanyi asigadde Christina Nakitende Kabala ne Waterloo. Yeah, bannange tusanyuka nnyo bwe tufuna car service zaffe zino abo ne bajja obungi gabo mbalabye leero ate kituzaamu n'amaanyi okulaba nti buli mwaka tweyongera okukola obulungi gwe mwaka ogusoose okukosa ebiyima byaffe ebipya kirabika n'abantu bajjumbira nnyo era tusobola ne kwaya yaffe ejja kubibinogera mu maaso twebaza nnyo abantu baffe ababulijjo abasaba wano abajja buli sande era tulowooza nti nno tujja kweyongera bwe tutyo leero tufunye akidikoni omupya gwe baatukwasa n'amaze otuwa Bishop Mission Order mu kanisa yaffe okusinza mu Luganda naye alabika anyumiddwa nnyo era ndoza kibadde ekifaananyi kirungi okujja nti okusosa okujja olwaleero nja kukwebaza abantu bonna abatuyambye omulanga waffe choir master n'abaana abato aba Sunday school emiti emito gye gigumiza ekibira tulowooza nti bwetugenda mu maaso era ojja kufuna abantu bangi okuba nti bajjumbira omulimu gw'okuyimba n'okuba organi ne keyboard ne piano bane bye byange ebyo bwebale nnyo ssebo.